Yes, the Buzz UG. Gwe mkutu kwetu chalinga bulijo muganda wange kuwe esongazo nyingi dala ezo kutu sako. Na ye chadachi omusajja Dr. Jose Chameleone, legendary artist. Avude na yogira kusongaze motoka. Ngabo chima inti motoka yecha trendinga so big time wali ku social media. Ira ayogede ne kusongaza nupu. Umusajja Dr. Jose Chameleone. Chaino kola tuva huku mkutu. Eso wangenda kubanzi leta mu details zona zona omanye Dr. Jose Chameleone bia yogede. Gwatanaba kusubscribinga. Soko subscribinge. Onyigene ukadeka notification. Osobola kubanga omanya esonga zona nga wezitambula wanu The Buzz UG. Nga wanu kambia nti Dr. Jose Chameleone, legendary artist. Avude na yogira kusonga ze motoka. Nga wachima inti omusajja bamu wade motoka mpya kapiata Range Rover 2020. Era ye motoka cha sose mugwanga ili ya Uganda. Ye motoka sose guno mwaka modo eyo. Echo chije kunze wanu The Buzz UG. Ye motoka Chameleone. Jiafunye ye sose. Ero musajja ya muwade motoka bamuita Toyota. Chaliwe nyo. Era nga wachima inti bantu banji kuyosho media bavudeyo. Oba abantu abasinga bavude ni bogera kusonga ye motoka. Nabaga manti Dr. Jose Chameleone. Motoka tekumalanga mu. Kuba Dr. Jose Chameleone nga bomulaba umuka video. Yafuka mide kumavivi. Nga yeba zo musajja ya muwade motoka. Bantu nabaga manti gwe superstar. Gwe nambe mu wafe. Ofuka mirochia lwa motoka. Kwa waga manti Dr. Jose Chameleone. Oline bintu ebya amanyi ebisinga neye motoka. Lwachi obo ofuka mira. Wabula away from that ya maula malaga tambula gala ganti Dr. Jose Chameleone. Eye motoka baji muwade lwa songo ya kuva munupu kuda mu NRM. Kwa watu waga manti ya vudeo munupu ngawo mchima nyiti. We yavamu DP. Yagena neegata kuchibina echa Bobby Wine. Wabula we yatuka munupu. Ye yalia inacha asubira. Yalia manyaba saja wagena mua endorsement wagena mua card. Yesimbe okuba Lord Mayor kutiketi ya nupu wabula kadi tebaji muwa. Doza biebimu kubintu ebi asobro kubanga bimu jamu subi. Nagamati ya aba na basaja tebanda bieo Bobby Wine chali wange. Wetro bituata andikendongo msaja nzea soko kumutu alamu anjenwa na yekati tasobode na kumba kadi. So ndoza echintuwe techamu sanyusa. Yenga Chameleone okwe simbao ya salao ajenga independent. Wadde ebintu byasobola kubanga bimutambulira bulungi mu kaluka bwa Lord Mayor owe Kampala. Era abantu kwe basinzidde ne bagamba nti Bobby Wine nti Dr. Jose Chameleone emotoka bagimuwadde nga kirabo kuvukuda mu NRM. Naye era yenga Dr. Jose Chameleone avudde n'abisamba jabyo nabyo nabyeganya agamye nti emotoka gemulaba Range Rover gye bamuwadde teyekusa ku bya politics. Wabula yagimuwadde mukwano gwe yagamba nti eno eringa blessing jali. Agamba ya muwade motoka mukwano gwe naye kati abantu abasinga bavayo nga bagamba nti yekusa kubya politics avudde munupu n'abali amolukwe era abantu ne bagamba nti era Bobby Wine kyakola kyali kirungi obutamuwa card ekibiina ekya National Unity Platform. Wabula ye mu bigambo byagamba nti amanyi bana Uganda endooza yaabwe boogera kino na kiri ebintu bye batalinako bukakafu. Dr. Jose Chameleone yagamba nti mwogere naye ene motoka teyekusa kubya bufuzi. Tebajimba deo lweso nganti vudeo nenzira mu NRM dene bampe motoka. Era Dr. Jose Chameleone na ye nangi nganze simu nenya kubabu liomu. Anonya wafunira. Echiso kira dala mu NUP umusajja bagano kumu indo singa. Bagano kumu wakari. Kakati chiche mba demu subira. So yenga Dr. Jose Chameleone baba sazeo. Umusajja bamuleke kuba legend. Atene chidala chakola ya chimanyi. Era abantu bagambye nti omusajja ono yeemazeemu abamu ku basajja nga Bajjo bavudde ne boogera ku songa ya Dr. Jose Chameleone ne ngamba kakati gwe Bajjo. Lwaki esonga za Dr. tozeesonyiwa kuba nawo already principal amulyamu olukwe. So yo sofa embeera yo bwetyo bweri ku side ya Dr. Jose Chameleone naye ye emotoka yagifunye nga kirabo. Era amawulire amalala gali ground galaga nti Dr. Jose Chameleone yatunda music we oba ina album. Jiatunda ewa salimu saleni bamu wa sente bitirivu nyo. Wabula fe The Buzz UG ama ole tetunaga kakasa. Nga bochima nyiti fe wano tukola follow up. Nisubula kubanga tugenda ku ground. Netuma nyoba ama ole labantu gebogeda matufu. So tova kuku The Buzz UG. Gwatana baku subscribinga. Irange na kujukiza nti subscribinga. Onyigene ukadeka notification. Bulichimu osubula kubanga uchifuna wano ku The Buzz UG. Obele updated. Obele informed.